imulimu era ng'obulimi kikulu kubanga banji abagaggawaliddemu bw'obeera ng'okyali mu Kampala ng'oluza nti mugenda okujja ensimbi banji abazifunyemu ne bazissa mu bulimi naye olimye ki oba olunze ki omulimi waffe buli wa kusatu mawulire gaffe yagomunye okusatu tubeera n'akamira aka mixed farming mwoyigira okulima okulunda n'okuvuba tuleese omukugu Kadu John ng'ona akuyigiriza bw'osobola okuba ng'olunda enjuki mu kifo ekifunda tunoofunamu ebitagambika Chechimu kubiwa kebio bulabe nyo singa zibera zitataganyi zidua. Uwabula ate chechimu kubiwa mugase nyo erio bulamu bwa muntu. Gwatali na kapito monji, echifechi gazi, obo ati okutataganyi ziwa uwe kwa ati okulunda enjuki. Anti zo otandikira okuziwakula, otandikira okuyola nsimbi. Embere no, yeye waliriza Kadu John okuzenye giramu. Irango na gamba, echiroto chino ya chija kukatawa kia soma, emiaka abiri emabika. Mulimu emitendera mingi jo itamu osobolo okubajia, emizinga javyo. Obukola ebyambalo byazo nga nze byekola koka okola equipments ebizikolako osobola okulunda bwe n'oba ng'olina emizinga gyo ng'ogenda n'oggyamu omubisi osobola okuba watibotebwa olunda togenda nti oteeke mu bucupa buza apossessinga yateeke mu bucupa asunde mu supermarket ng'ebintu ebirala byonna ebirumbibwa endwadde n'enjuki bwe ziri era nga zino zirumbibwa nnyo obuwuka bumunyeera nga nazirunda osabibwa okwewala okuziwanika ennyo kubanga bw'oba okola ku njuki tokola ggwe ky'oyagala ng'omuntu gy'oba okola edizayini olina kukola dizayini ya njuki gy'eyagala bw'onookola eyiyo tezijja kuyingira bw'oguwanika olw'ensonga nti bw'otuuka okuwakula ojja kusitula akadinda kano bw'oba oguwanise ku ttabi eri onookasitula otya olw'obumanyirivu bw'alina mu mulimu guno Kadu agamba n'ekigendererwa ekyokufunamu yandisaanidde okugattako enjuki olw'emigaso enjolo gye ziyina eri ebirime kubanga enjuki eyo efiira ku nnaku ana mu ttaano bw'ejja n'ekuluma efiirawo bw'ozirunda tezitawaanyanga nte enjuki zezeenoonyeza emmere enjuki tozikimira mazzi enjuki tezirwala ng'omulimu gwo zikolera omuzinga labirira w'ozitadde nti tewajja munyeera tewajja nsanafu tewajja kwagamba zibeere mu bulamu ojja kumala n'enjuki ezo emyaka egisukka abiri kubanga tezizaala nti zife zigende zizaala zezaawo ate nye zikoma okubeera ennyingi n'omubisi nawe gy'osinga okufuna mixed farming ne Flavia Yiga buli lwakusatu mu munyo ku ssatu ku Soul TV omunyo